Ngensi yonna ya kamala okujaguza olunaku lw'abakyala ekitongole ky'obwannakyewa ki Private Sector Foundation Uganda n'omwaka guno kitegese omwoleso gw'abakyala wali mu kibangirize e Lugogo nga guno gutuumiddwa Women's Day Katale n'ekigendererwa eky'okutumbula ebyo ebikolebwa abakyala n'okukyusa embeera zaabwe eza bulijjo. Omwoleso guno gwetabiddwamu abakyala abasoba mu bibiri abakola ebintu eby'enjawulo n'amakampuni agatali gamu omubadde n'abakozi b'ebizigo bannakinku aba moviti nga bano basazeewo okukola ku bakyala ku bwereere mu mwoleso guno ogukomekerezebwa olunaku olw'enkya. Sarah Kajingo ngayamyuka ssentebe wa Private Sector Foundation Uganda agamba nti bategese omwoleso guno n'ekigendererwa eky'okutumbula obuyiiya mu bakyala n'okutondawo obutale obw'ebyo bye batunda. Ekigendererwa kiri nti abakyala mu mwezi guno gw'abakyala n'abakyala bangi abalina business abayiiya abandi agadde bajje bayige tekinologiya bayige obuyiiya ebintu byabwe tubirabe tubitegeere ensi ebitegeere tusobole okulaba nti bannayuganda naddala nga kati abali mu Kampala basobola okujja ne bagula ku bintu by'abakyala ate ebintu birungi nnyo. Bo abamu ku boolesezza bategeezezza nga bwe kiyambako mu kwongera obumanyifu mu bantu eri ebyo bye bakozesa. So tujja ne tubongerako ku skills ze bamanyi ne tuba traininga ne babanga babeerera ddala bamanyivu mu ki kye bakola ne bafuna confidence eyo ne tubongerako ku skills. Katonda n'abantu ba moviti bakozeeko kati ndi steady. Products ya moviti ozisanze otya? Simbi era bulijjo ze tukozesa era moviti yonna mugwanga yonna ekyo kizigo kinyiza omukyala n'alabika bulungi oluviri nirushana na weruti. Ye minister wa Kampala era nga yabadde omugenyi omukulu Hajati Minsa Kabanda bana abasabye okuzza enteekateeka bwe ziti mu nnimi ennansi zisobole okuyamba n'abalala. Tuteekeko mu lulimi lwaffe zino ennimi endala abatasobola kwogera Luzungu abatafuna mukisa kugenda mu ssomero basobole nabo okulaba nga bafunamu mu kino ekintu kye mukoze kubanga kirungi nnyo manyi nti buli muntu yenna ajja kukyagala ate bange nti omwaka guli kyali walala kati kiri Kampala nsanyuse tumukitadde Kampala era nja kubasaba ate nze nfuuse muza client wammwe nja kujja mbatawaanye musobole okubanga mutuyambako okulaba nga twongera okukulaakulanya bannakampala n'emiriraano ne bannayuganda okutwalira awamu. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukkulumu.